abantu babaddenga babeera mu sikando noga nti ebyo bijja biba byakaseera nebimala nebivaawo aba nebakivaako nebagenda ku kirala ekintu kijja ekyo nekivaawo nekigenda ku kirala naye ababiri bano bawangadde ne kasikando kaabwe ebintu bizze nebigenda nga kasikando weekali kadominatinze social media kadominatinze amawulire bakataddemu buli ati yenna kasikando kave mumawulire kalemeddewo nebatuuka n'okuhayalinga omuntu akabakubire transfer kagende kuhonalebo jowero senyonyi transfer naye kuba ekisenge era kasikando kakyaliwo banyine kubatuusa ekiseera nga tebakyalowooza olaba batuuse n'okuleeta embizzi embizzi omuntu diini omuntu ayogera kasikando kamulemye okuba transfer ate muleete embizzi ezitayogera kati zibataase zikole zitya awe nategeere nga nti kaakati bambi bananyini sikando tebakyalowooza bakati balizoti nze ku ndizzi ye mbizzi ani yazitute simanyi suna beni yazitute oba polisi yaziyodde mbuuga nanitamongi mwakola ekigambo wakati mwetubagaye tutya kuba sijaga nti katubasabire kuba nesaala tekyabakolako olaa natuuse okulaba for the first time ba eriti nga nabo bali ku nguudo bannamateeka ne bagaa nti abaana be bayodde tuze kubanunula kubataasa kuva ku police stations ezenjawulo nemanya no one she's in for it ate nga yagalagaana Anita Mwangi ojja kuyingira kekomera ojja kuliyingira olaba kayuula who delivered committed services yayingira ekomera ate nga weewaabweeri olwo gwe weeriwa gwe mitawaana myereere mukwano mitawaana myereere mpuuga Anita Mwangi ekintu kino kyabambala kiringa kitambo temukyasobola kiti kula muserene ne corruption wamwe oli live ku Shalom Television Uganda sonya ampuliza bwebale nnyo bwajja kubeera nga otugoberera erinnya n'eddoboozi Dr. Enzai nga bulijjo subscribe to the channel tubeere nga tutambula fena fena buli kamu kwetuteekayo kubeera nga okafuna bulungi nnyo nini ddala oyo abadde Uptop Boss ade Uptop Boss ayogera ku nsonga ez'enjawulo nga bubadde ozigoberera awo wennyini oyinza okusaba osharinge commentinge ate obakaabo tusobola okwenda nga tusoma mu video yaffe eddako mwenna abasharinga n'abakomentinga n'abasubscribinga mwebale nnyo mwebalidde ddala kyemukola kya kabi nyo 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 nyini ddala sigadde nze Dr. Nze wano ku Shalom Television Uganda.